أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تنتظر الله سبحانه وتعالى يا الله تبارك وتعالى على بنيو أولي وممني نيو خبير بما تعملون ممكن كفنيو كوي بالنبي تقولا تبقى تمسين ذنك تمني الله سبحانه وتعالى تلك مسينغا كيري وغلوي okujja ko yali waggulu w'ebitonde byonna tumwebaza obuwangazi bwatuwadde ate n'atusobozesa okubanga tukyali mu kumusinza wala abawangadde nga beeyongera bujeemu. Tumwebaza Allah ebingera byatugabira emingi ennyo betasobola kubala. Tumusaba Allah abeerenga sokusasira n'emirembe ku nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baganda bange kyankolayo mbaka sallallahu alaihi wasallam ye kennyini yakuutiranga abaddu naye neyessaamu mu kutya Allah tabaraka wa taala. Tweyongere okutya Allah subhanahu wa taala ajja kututaasa. Ebbanga litunamala nga tumuvuddeko gye tujja okukoma okufuna ebizibu ebingi. Tumutye mukakaba okumutiira ddala okufa kutusange ng'ebiyungo byaffe byonna bisiraamu. Baganda bange mundi ogwayita tuyisizaamu olw'omukaaga lumu twali ku musomo gwa kusaba. Abantu abasinga obungi bonoonese bavudde ku Allah tabaraka wa taala lwakulema kumanya kusaba. Ebitonde ebisinga obungi agandi siri mu lutadi nagenze wa pasita nsabireko nga baseeke bamwe biganye Allah musabidde ebbanga tannyanukula n'atamanya nti ayina ensobi z'akola mu kusaba oba ayina bwe yandibadde asabira ennyo n'enaalagajjala. Okusaba ibaada nga bwe twakiraba buli lundi ogwasooka ne tulaba empisa omuntu asaba Allah bw'alina okweyisa, ne tulaba edduwa Allah zaayanukulirawo amangu ennyo. Omuntu ayinza okubeera nga yasiibye olunaku lwa sunna oba yasiibye ali mu faradha n'asibuluka n'anywa bunyi butunda nakulya ntende nakulya menvu n'atasibira wudduwa yonna. Omwana abeera nga mutambuze olugendo lwalimu si lwa kujooga Allah, lugendo lwalimu lulimu ibaada agenze kuziika oba bagenze kuwasa n'ova kuno n'ogenda ebugiri nemubeera mu mbeekuulo logo nobalawo n'omwaga nti banne eno safari ate eri halaali. Omuntu yenna bw'abanga ali mu safari n'asaba Allah kyonna kyamusabye akimuweerawo. Nitulaba edduwa ey'okusatu y'ey'abantu abazadde musabire abaana bammwe. Musabire abaana bammwe edduwa entuufu. Muleme kusabira abaana bammwe bintu Allah abituuse ku baana ebikyamu. Pozi n'edduwa y'omuntu ali azaamaanyiziddwa naye teriiko jjigi ewa Allah tabaraka wa taala. Kuli azaamaanya okwo si kwa ssente olwosobola omuli azaamaanya mu kabira gy'avaamu n'omugaa nti abakonjo mwenna mwabulwa amagezi, n'ogaa nti abatoolo okuva ku mwana ayonka bonna babbi, so nga omutoolo omu yabbye n'abaganda babbi, n'ogaa nti agagisu mwasiriwala mwenna temulina magezi. Abasoga mutegeera mulina emyaka 4 kati gwe omuganda lwaki tuwabala gijjo gw'otegeera oyina emeka. Obyo edduwa y'omuntu agandi Allah omuddu wono Sulaimaani anjereze kabira gyenvaamu, anjereze entunda gye bwatondamu edduwa ey'obuli azaamaanyi Allah mwanukulirawo. Olwayo tugenda kulaba ebiseera Allah byasinga okwanukulamu edduwa zaffe. Bw'omusaba wonna Samiun Basir niyateeka ennyini mu Qur'an oba kulimiro mbaka sallallahu alaihi wasallam yamusisako ekigambo ekigamba nti kino ekiseera kino omuddu wange bwansaba tekyo kyawufu nnyo. Injakola kuwa kyakulabirako edda nga nkyabeera Makerere University kati simanyi wabeerangayo okutikkira abaana naye nga bagaba sitiika ezinagenda ku mmotoka nga bagaba eya bbulu ne bagaba light green ne bagaba eya pink naye nga mwena temugenda kuyita mu geeti yemu. Abalala bayita eri ku bibaasi, balala bayitira luddawa
naye mwenna mugenda kutulayo mulabe omugenyi omukulu n'abaana battikirwa mu balabe. Kati birimu enkizo n'okusaba kulimu ebiseera ebyenkizo ennyo byoteekeddwa okubeera ng'ojjumbira nnyo, okubeera nga tugayaalira kusabiramu Allah tabaraka wa taala. Ekiseera ekisooka Abi Umaama agamba nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallama yabuuzibwa ayuda asma, nabbi yabuuzibwa dduwa ki Allah gy'asinga okuwulira amangu ennyo. Qala narja'u fi layl akhiri, omuntu edduwa gy'asabidde mu kitundu ky'ekiro ekisembayo okuva ku ssaawa nga 9 paka ssaawa 11, ebitundu bya njawulo. Kale owekaseese yasobola okutuuka mu ssaawa 11 n'ekitundu, ate owemalaba naaba nga tabweza ssaawa 11. ebyo ne bisiraamu baseka mu bisomeseeko. Eswala ya subhi eyemalaba seyenkana n'eswala ya subhi eyekaseese, sera biba byanjawulo. Omusiraamu agenda n'agenda kaseese n'alaba nga basaala oba subhi ssaawa 12 kitundu, najja e Kampala swala yakyuse. Buli oyingira mu muzikiti mu Kampala osanga eswala yakyuse, buli oyingira mu muzikiti wiiki musanga eswala yakyuse. Kati abatambuze banamati obudde bwe yasalirako ewalidina ng'ali mu baasi ate agenda okudda nti atwakyusizza ogenza okuyingira nga tumaze. Ebyo bibeera mu bitundu nti Malaba, Kampala, Fort Portal, Kasese paka Bwera enjuba gyeyongera okubanga egenda obudde bwawe bulwawo okuziba. Naye kati fugamba wano mu Kampala nti okuva ku ssaawa 9 kitundu paka ssaawa 11 ekintu ky'ekiro ekisembayo. Nagamba sallallahu nti ekiseera ekyo Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala ayanukuliramu edduwa z'abaana Adamu. Omuntu okuzuuka mu buliri bwo n'ofuna wudhu n'ossa togolowotanya bintu saala kasirise webbe mpola mpola, ekiseera kino osabiramu Allah akwanukula wadubuli salati maktubati, n'ekiseera omuntu wamalira okusaala eswala ezamulaalikibwako. Ekyo kibadde kumala kusaala eswala ezatulaalikibwako. Wadde hadithi egatte ekitundu ky'ekiro ekisembu kijja kukiraba mu maaso insha Allah. Musiraamu omala okusaala eswala ezakulaalikibwako, kwata enkola efaananako bwe nti mu bufunze. Bw'omala okusaza salaamu al-istighfaaru, atakbiri yesooka sayiza salaamu, ma takbir istighfaaru emirundi 3. Allahumma anta salaamu eyusidduwa dhikiri, Allahumma la mani'a lima a'ta wala mu'dhi man'atan, eyo dhikiri gisome osome ayatul kursiyo. Bw'omala okugisoma adhikari zikyali nnyingi ezeeyongerayo, awo osooka otekewo edduwa ensonga yonna ekuli obubi. Ate swala wagivuddemu musiraamu, awo manya oyinza okkirizibwa okusaba mu lulimi lw'otegeera toli mu swala munda. Nabagamba nti olulimi lulimu emiteeka 3. Ofuniramu omusango mu lulimi lw'oyogera ewa Allah, ofuniramu omusango. Olulimi lw'oyogera okkirizibwa okweningizaamu Allah, olulimi lw'oyogera okkirizibwa okulusabiramu Allah tabaraka. Naye si kusinza, okusinza kulina kuba mu lulimi lumu. Banfe tuba tusinza, Abachina babeeramu, Abayindi babeeramu, Abakaramoja babeeramu. Twagalaga eno service ya Luzungu, eno ya Luganda, eno ya Luchapadola, eri ya Bamadi. Fena walalina amina, tusinza mu lulimi lumu, tetusaba mu lulimi lumu. Lumasaba mu lulimi lwategeera. N'ekyo omala okusala eswala ezakulalikibwako mwanadamu, beera ng'osaba Allah subhanahu wa ta'ala. Lwaki? Eswala eno bw'egenda ewa Allah tabaraka wa ta'ala, egenda okukeberebwamu by'osadde ne bwe wabadde owulidde n'ennyambalayo nga n'edduwaayo kweri kyana kyatulera. Allah tasobola bugolozi swala n'akomaawo nga kuliko edduwa gy'alabako gye wasabye nga eswala tennaba kutwalibwa. Twanguyiriza nnyo okuteekawo ky'osaba n'oddamu n'osoma adhikari ezikyeyongerayo endala ennyingi ennyo. N'ekyo mubulemu kuva mu swala nogamba imaamu atusaza buyondo tatusabidde edduwa. Abatabuligi bwe batyo tebasaba. Buli omu Allah yamuta yeesabira ekyayagala. So si imaamu kutukulembera, imaamu atukumena mu dduwa nga tulina emikolo gyaffe bawo mwana atukulembera, wa tuli mu safari, amiru safari n'asomerwa ntumiyinisa. Naye okumala okusaala buli asadde yeesabira Allah tabaraka wa ta'ala. Ekiseera ekirala
Allah kyanukula mu dduwa zaffe nyamangu ku lunaku lw'ejjuma. Lunaku lw'ejjuma Abi Hurayra agamba Nabbi agamba sallallahu alayhi wasallam ti agamba nti fi yawmi jum'atin sa'a nako lw'ejjuma lulimu essaawa law afiqa abdu muslim huwa qa'imu yusalli teri mudina muslim ayimirira mu ssaawa eyo n'abeera nga asabiramu Allah tabaraka wa ta'ala yas'alu Allah illa ataahu omuntu omwanadamu kyasabye Allah tabaraka wa ta'ala Allah kimuweerawo. Kakati essaawa eyo abasinga okunoonyereza mu irimu abatali bannayuganda ebitabo bingi nnyo byayogera ku ssaawa eyo. Ojja kusanga akugamba nti ku lunaku lw'ejjuma essaawa eyo imaamu waatuulira. Mwana gamba essaawa eyo nga tumaze tukutte imaamu mu ngalo Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ne mwesigamu ebisenge ne musaba. Naye abamanyi bonna beegatta bagamba nti essaawa eyo ku lunaku olw'ejjuma ebeerawo baada salaatul asiri. Omala okusala asiri siraamu lunaku olw'ejjuma twala akaseera obeere ng'osaba Allah tabaraka wa ta'ala ekikuli obubi eky'edduniya oba kyakhira naye nga timuliimu kujemera Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa lunaku olw'ejjuma ekiseera ekyokusatu okusabira mu kitundu ky'ekiro ekisembayo. Hadithi yabadde nga ekyogeddeko naye nga yabadde kusaba oluvannyuma lw'esswala ezaatulaalikibwako. Naye ekiseera ekyo Abi Hurayra agamba Nabbi yagamba sallallahu alayhi wasallam yanzuru rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla laylati ila samaa'i dunya. Allah subhanahu wa ta'ala buli kiro ekigambo yanziru togamba nti yakka olwokuba oluwala bwe kitegeeza kukka. Ekyo Allah aggulawo. Tiina malayika kiraman barara eziwuga mu bbanga ezitwala byosabye ezireeta Allah byakuwadde. Ekitundu ky'ekiro ekisembayo bwe kituuka Allah subhanahu wa ta'ala malayika ezo azigobawo. Naye tayinza kujja n'alengejja ku ggulu ery'oku nsi. Alusi ajja nayo agirekayo alengejjawo ng'ayina enjegere subhanahu wa ta'ala nedda waba waggule okuva ku ggulu ery'ensi paka ku Namulondo. Teri malayika egenda kutwala dduwaayo. Allah agani muveewo abaddu bange bonna bansabe butereevu kati. Yekennyini Allah n'atandika okukowola subhanahu wa ta'ala man yad'uni astajibu lahu. Ani ampanjagira ayina obuzibu bwonna mbeere nga mwanukula. Ani ankowoola mbeere nga mwanukula. Man yas'aluni fa'atihu. Ani ayina kyansaba nkimuwe. Ani ayina kyansaba nkimuwe. Wa man yastaghfirli fa'aghfir lahu. Ani yasobezza asaba okumusonyiwa mbeere nga musonyiwa. Allah n'alinga nga tuyinza gamba nti akwegeire naye engeri gyakukowoddemu mwanadamu kiba kiraga Allah mweteefuteefu okutugabira. Neffe bagayaavu ab'okumusaba n'obeera ng'ofuluta musiraamu oli mu buli ofuluta abali mu kabuli beebase emyaka 60 musiraamu ojja kwebaka. Kintu kyekiro ekyo kisembayo muzukukeeko basiraamu omale okusaleera akabiri osabe Allah subhanahu wa ta'ala mu lulimi lw'otegeera osituka osaleyo erakiimu otekemu ku kunuutu awo ng'ogenda ovudde ku maviivi ogenda ku sujuudu togandi bikalubya kunuutu teri awo nti yatteeka efaana bweti nga bwe tumanyi ya Imaamu Shaafi Allahumma ihdi man hadaita gye yatwalanga kunuutu. Naye no bw'osoma rabbana atina hasana wakina adhaaba nnaari oyawukanyiza ku adhikaari eziriwo n'ovunnama musiraamu. Bw'omala okusalira akeeyo esembayo tuula owanjagire Allah tabaraka wa ta'ala ne bw'onoomusaba ebifaanana bitya. Naye mu busiraamu Nabbi sallallahu yatugaana okusaba ebintu Allah bye yasalawo edda. Toddamu n'okisaba nga Allah yasalawo nti olina okufuuyisa. Bunoga ni Allah nsaba ongyeko okufuuyisa kuntawaanya oba okaafuwadde. Ekintu kyekiro ekyo basiraamu tuzuuke saaleko Allah ustabir sabr wa sala musabe Allah nabugumiikiriza na kusaala wainahara qaba illa al-khashiina kijja kubeera nga kizitooweredde abaana Adamu okujjako abo bokka abalina obugonvu obw'okutya Allah tabaraka wa ta'ala. Siraamu Allah musabe nabugumiikiriza bwe bigaana zuuka ekiro osaaleko oba tusobodde kuzuuka kiro osaaleko
ngomaze okusala essoleza kulalikibako basal bisabri wasala noche baganda bange tuli mukitako biseera ebyo ishira Allah ikisera kyanukula mu dua zaffe ekiro kya Lailatul Qadr kile kiberawo mwezi ogwa Ramadhan kiberawo mu nnaku 10 erisemba ng'ogenda okusiiba olunaku olw'ensobi 10 erisemba mwezi ogwa Ramadhan naye ng'ogenda okusiiba olwabiri mu olumu ekiro ng'ogenda okusiiba olwabiri mu essatu ekiro ng'ogenda kusiiba olwabiri mu ettaano ekiro ng'ogenda kusiiba olwabiri mu omusanvu ekiro ng'ogenda okusiiba olwabiri mu omwenda togambanga nti olinda lwabiri mu musanvu ekyo tulikisomako mwezi ogwa Ramadhan inshallah taala Lailatul Qadr ekiro ekyo tubanga tusabiramu Allah tabanga bagamba omubaka sallama agamba man kama Lailatul Qadr imana wa ihtisaba muntu yenna singa ayimirira mu kiro kya Lailatul Qadr nga munkiriza era nga ayina okusuubira okufuna empeera okuva ewa Allah tabaraka wa taala ufala ma taqaddama min dhanbihi Allah amusonyiwa amazambi gonna ge yakulembeza okukola saagala oyende otta abantu otta abaana gogambe ninda Ramadhan Lailatul Qadr nja kuyimirira ekiro nsabye Allah amazambi gonna agansanguleko sibe kiri musiramu wabula alhamdulillah tutambula mu istighfarullah buli kinyenga gw'omwezi ogwa Ramadhan guyina enkizo mu myezi emirala kyo Lailatul Qadr basiramu tuyitiza okusabiramu Allah subhanahu wa ta'ala ekiseera ekirala Allah kyanukulamu edduwa zaffe ekiseera omuntu ng'avunnamye ku ttaka awo nno musiraamu obanga ovunnamye ng'oli mu swala lulina kubeera luwarabu tosaawo olugisu tosaawo oluganda wadde olunyolo naye bwebanga we onyiikidde mu ddiini y'okuyiga addu'a kubanga omuntu agenda okusiiba amala kuyiga kisiibo omuntu agenda okufumbira amala kuyiga bufumbo omuntu agenda okusaba atusoka kuyiga du'a nocho banga onyiike ebitabo ebiri nti ntambula nabyo ebitabo eby'oluganda duwa z'ebizibu edduwa omusiraamu gy'asomera asoma buli kiseera olina abituna n'omutunuuliranga agenda ng'akireseewo atambula agenda tojja kumuyita muganda nsomera ku dduwa gy'osoma ng'oyambala olugoye tojja mumuyita togenda kumala sironko myezi 6 ugenze lwakuna okomawo ku lwa 6 bitabo bitutti Luganda balumanyi nagenda ko egindi aweebwe yale nimanga onakusomesa mu lulimi kyabasinga wano baswayi nemagamba nazedda kumacha nintambula amaduuka gonna sensi ya mayanja ayimba noni mwaje ayimba gunekana bana ko shibaka ayimba ngaba yimba mu Luganda nyimba nga muziwulira kutuba genda kusoma ya Luganda imamu naseka Nocho weyigirize musiraamu okusaba Allah tabaraka wa taala weyigirize okumusaba okumusaba olugaye lukolimira bulambala nga tosomye edduwa gota olaba abantu bafira mu akisi ya adu wallah singa Allah tiyakungondeza tubandi nyambadde niwe bagale emmotoka nekolimira nofuluma ennyumba Allah subhanahu wa taala nomulabe woto muzza kunsulamu lwaki tofuna accident lwaki tofi ku ekimbe kikubuutikire nga nebi engoye zikolimira ennyumba zikolima ebidduka bikolima tosoma edduwa yakwebagala nemugamba edduwa manyi kola atina hasaba gemanyi nabisimilla oluusi ng'oli emmere nekyo baganda bange okuvunama edduwa eteekedwa kubeera mu Luwarabu era Abi Hurayra agamba nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam akrama ma yakunu abdi min rabbihi wa huwa sajidu omuntu wabeerera okumpi nnyo ne Allah we tabaraka wa taala wabeerera okumpi ennyo n'omulezi we Allah subhanahu wa taala awo ng'avunnamye fakthiru du'a muyitirize nnyo okusabirawo teri muntu wabeerera kumpi na mulezi we Allah tabaraka wa taala kiseera kisinga kyakuvunnama muyitirize nnyo okusabirawo Allah tabaraka wa taala kale muntu ampuliriza yeebuuza ndi Allah ali mu ttaka mutugamba ali mu ggulu ate mba musemberedde ntya al-khushu' wa ta'a bintu bisatu al-khushu' at-ta'a wa taqwa makulu kumpi gigamu
okuteka ekyenyi ky'okutaka kulwa Allah tabaraka wa ta'ala. Bin Baz yagan al-khushu khulul qalbi fil ibada, al-khushu kusembeza mutima gwe eri Allah ng'oli mu ibada n'oteeka ekyenyi ky'okutaka. Wano wabaddewo emyaka mingi abantu babatekanga emitwe mulimu n'akutamanda bamukuba kibooko emabega, abalala babakwasanga amatafaali mukaaga mboko ne zinyooka. Teri kibonerezo kye baali bawadde muntu nti teeka ekyenyi ku ttaka. Ayinamu abakwana n'okwana omuwala nga oba yasubako musonjagala era wallahi nkwagala okufa obufi n'eminyira ngikomba, kale oba onjagala nnyo vunama wansi mugambe nedda nnyabo twale eri ensonga zo. Nabbi yagamba sallallahu alayhi wasallam singa okuvunama tekweyawulidde nga kwa Allah tabaraka wa ta'ala yekka, nande bandagira omukyala n'avunamira bba niyo okuvunama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah osemberedde Allah lwaki ng'ovunami lwaki? Omwana Adamu yenna ng'ayimiridde talina kiyungo kyatayagala, talina kiyungo kyatayagala. Omukono tongani nkwe miliyoni 2 bagutemeko talina wadde emitwalo 2 takkiriza. N'omugani nkusaleko okutunku wabukadde busatu agamba nedda kambere n'obwavu bwange. Naye olisinga agalula omuggo ng'akuba mu kyenyi atasaayo mukono gwatayagala kutemako. Ekitegeeza ekyenyi kino ku mwana Adamu kye kiyungo ekisinga okuba ekyebbeeyi. Aljabhatu si wajihi, jabhatu muganda abuyita bwanga. Era singa emmotoka ekoona omuntu feesi wano maaso jabha negwawo yonna bagamba kiwuduwudu, wadde empale bagiraba nti yo n'engatto bagamba kiwuduwudu kiri wali. Ekyenyi kino jabha kye kiyungo ekisinga okuba ekyamaanyi ku mwana Adamu yenna. Toyinza kubanga olina passport n'ogenda mu Ethiopia n'ova mu nnyonyi ne basaba passport n'owaayo eyo nga muli mu kibatu kyo nobagamba kyange bamagana mukebere kinenjole eziri mu kibatu zezange tosobola kuyitawo. Teri awaayo permit n'agiwa omusirikale ng'alina mukutu nobanga okuba mu kisambi tebakkiriza. Lwaki baagala jabha? Kiyungo kya bbeeyi nnyo ku mwana Adamu okukiteeka ku ttaka wansi ku lwa Allah tabaraka wa ta'ala. Fa bakuba ku bikonde waliwo points zibakuwanga okubye wano ku lubuto, naye okuba ku lubuto ona akwese jabha asobole okujjawo emikono okube mu kyenyi ofune obunene obungi nkolaga kuvunama. Teri muntu bana abawasa mu mpasa enkyamu ndi South Africa sagala kuwasa bantu beno simanyi buwanga bwabwe munkubira abawala mu Kampala basote bifaananyi mubinsindikire nondeko gwe mpasa nebaganda ali yayagalanga nnyo obubina bw'abakazi mbakuba obubina bw'abakazi mukaaga mumuweereza alabeko gwawasa tebakakuweereza bagala bakuweereza jabha. Kati ekiyungo ekyo kukiteeka wansi ku lwa Allah tabaraka wa ta'ala mukumugondera n'okumutya Allah agane nga bw'okitadde wansi ku lwange nsaba kyoyagala. Siramu n'owunyawo obuwunyi n'obuukawo wadde ekimu ekintu kino abantu bakipinga nti kiri bida naye bamanyi abamu bakiwandiikako. Tuli okuba okusaba Allah ng'ovunami kya bbeeyi nnyo. Muntu yandibadde asaala eswala atamanyi Luwarabu n'asaza salaamu n'asoma adhikaari ziri ezisooka n'addamu n'avunama n'asaba Allah mu lulimi lwe nibaganda nabbi teyakikolako era tulina kukisuula wadde bakiwandiika nga kirungi n'ekiyingira mu ibaada y'amaanyi ennyo ey'okusaba Allah tuba tulina kukireka tekirina bukakafu. Mwekyo baganda bange bwe tuvunama wansi awo ziriza nnyo okusabirawo Allah subhanahu wa ta'ala. Ekiseera ekirala kiseera ky'okusiibulukuka. Abantu bangi baba basiibye nnyo nti ebaluma baguze ebintu byabwe bingi nnyo n'akwata ekibakuli n'abuuza jawuhala butuuse tebunnaba taata butuuse bubulamu taata wallahu akbar subhanallah taata na butuuse bismillah mbadde bubi mbakuminvaako musiraamu tufunyina kadde kasaba Allah gwali mu ibada Allah gye yagamba nti okusiiba ibada yiye fa innahu lana agiz bihi notasaba Allah ng'oli mu ibada enkulu efaana bwe okusebeka kubeerenga kwa sunna. Allah kugulumiza nnyo
noche musira mwande baddo soma basimala nogani ayi Allah nasibye kululwo Allah riziki jonga bidde ku nsibulu kukidde nonywa nojjako nonyo gwokubiri nojjako obantu nabo kunywa gwa kusatu nagani dhaba adamu Allah enyonte igenze namaloko ligawewedde era nsubidde okufuna empeera gyoli insha Allah no maliriza kyonywa era abasiraamu mu nabaga mu Ramadhani ewedde bantu balaba nyonte duweyo mpya nagenda nga message dinga josenga kulubaawo mwezi gwa Ramadhani nyonte igenze Islamu duwe mujyetegereze nnyo omuntu ogisome nyonte igenze kitegerezo oba maze kunywako si etandikirwako enyonte igenze namaloko ligawewedde tonnaba kunywa gabaga wewedde ddi soko someri soka Allah nasibye kululo Allah riziki kujonga bidde ku nsibulu kiddo osibulu kuke oleme kugenda kulya envuna antende na balugu ngana bakusoma bantu sokera kukunywa ay Allah nyonte egenze namaloko ligawewedde era nsubidde okufuna empeera gyoli ng'okkiriza okusiba kwange omale mu kyobadonyo saba nnyo Allah ng'osibulu kuka bange sere kyo bosabiramu Allah subhanahu wa ta'ala Allah akwanukula edduwa eyo gyoba osabye n'agamba nti da'watu mustajaba agamba nti lisami inda iftirihi wa da'watu mustajaba omuntu nga abadde asibye nga wasibulukukira n'asaba Allah tabaraka wa ta'ala Allah amwanukulirawo tuli ku musomo ebiseera Allah byasinga okwanukulamu edduwa zaffe bireme kutuyitako nga basibye onywe bunyo okutuze nenga tusabiddeko Allah subhanahu wa ta'ala ekiseera ekirala Allah mwanukula edduwa zaffe omwazinyi nga yaziina miseera kyokwaziina sahabi ayitibwa Sahal ibn Sa'di radiyallahu anhu agamba nabbi sallama ithna thalathatu du'a inda nida wa inda al-ba'si ekiseera kyokwaziina Allah edduwa omuntu gyasabidde wajanukuliramu ne mu kiseera ky'okubeera nti abantu basimba ennyiriri Allah anukulawo edduwa zaffe siraamu tuyina ensubi ey'obutabeera wali mwazinyi zino microphone mbizalo gyaffe giri waggulu ennyonge giri kawempe embogo ne baziina ng'oli eri etula n'owulira adhaani neyanukulirawo omwazinyi neoba ogenda kudda osalire wano makanu muadhini oyina kubeera wali omwazinyi wayaziinira kyayogera kyoddamu hayya ala la hawla wala quwwata illa billah aba alete ekiddako hayya ala swala nga onosaba Allah tabaraka wa ta'ala bweyanukula kyoyanukudde omwazinyi ng'osaba Allah subhanahu wa ta'ala bitusaba Allah bingi okumusaba atuwe eddembe mu kusinza kumusaba atuwe eddembe mu bukulembeze kumusaba atuwe eddembe mu byensinza byonna tulina bisaba Allah subhanahu naye nga wali omwazinyi nga ayaziina ekiseera ekyo Allah subhanahu wa ta'ala anukulirawo nnyo edduwa zaffe kireme kuyitako okusabira mu kiseera kiri wakati wo kwaziina n'okukema eswala banga mu kukema eswala tutulimu kwanukula akima haya la swala haya la fala gobeera mu akima eswala nga musirise anagenda okusaaza musse eswala yoyo mpanvu myezi amagulu oyakwe eno bakima mwana abakikusi mwakyayogera hano tugenda kusala kamala okusala kubireko eno bakima nole kimusera kyokukema eswala ekiri wakati wo kwaziina n'okukema eswala siraamu Allah yanukulawo edduwa zaffe tubeere nga tusabira Allah subhanahu wa ta'ala la tudaddu du'a bayna al-adhan wal iqama sahabi ayitibwa Anas ibn Malik agamba nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam edduwa y'omuddu gyasabye mu kiseera ekiri wakati wo kwaziina n'okukema eswala Allah tagizaayo tagigoba okujjako ng'akwanukudde ekiseera ekirala mu kiseera kyokukema eswala tukirabye nga bakema eswala beera ng'osabirawo Allah subhanahu wa ta'ala ekiseera ekyo Allah anukulirawo edduwa y'omwana Adamu yenna abeera amusabye ekiseera ekirala enkuba ng'etonnya bw'ebanga etonnya tulina okuyitiriza nnyo kusaba Allah subhanahu wa ta'ala omubaka sallallahu alaihi wasallam bamulabanga ng'enkuba etonnya n'anyweza enkutu ye ne yeetala n'asaba labe mwajenyeenya asabwa nti ya Rasulullah kiki n'abagamba ensonga bbiri ensonga esooka mulina okusaba Allah ng'enkuba etonnya banga enkuba yazikiriza abantu ba nabbi Nuh
yatandika ngeno bamulaba bwetonya negafuuka amataba musabe Allah bo bulungi obugirimu abataso obubi obugirimu lwaki tusaba musera kyeswala malaika wezibeere nnyo basiraamu wetaagisiddwa malaika wezibeere nnyo banga nabbi yagamba sallallahu alayhi wasallam ti abantu nga batudde mu ku nnyumba za Allah nga bejjukanya ku dini ya Allah ba Qur'an mwithirize nnyo kusabiraho Allah lwaki malaika ziri waggulu okuva nnyo ekizimbe wekikoma paka kugulu nga tewali kabanga kayitawo nga tewali malaika zigenda zididingana paka ila sama musabe nnyo Allah subhanahu wa ta'ala n'ekyo ekisera kino kyokubanga enkuba etonya malaika zibeera nnyingi nnyo mu nkuba nyingi nnyo ezizo okusasira Allah tabaraka wa ta'ala sababu nabi gamba sallallahu alayhi wasallam nti inda tiqail juyus sira Allah bani kula mwedu wazafe sira kyokubanga musinkane yabalebo obusiramu wa iqamati salat nemusira kyokime swala wanadhul ghaitha nemukisere nkuba wetonyira menga musaba Allah subhanahu wa ta'ala ne wano mu Buganda enkuba bwetonya abandi badde basaba Allah onadala abasiramu mwazina okwazina sinna bakira bakonti enkuba bwetonya mwazine sibu kirungi mukigenda wokyetaaga ali yagamba nti singa bwe kyali nga bukyoyagala kyewetaaga gwe wekiteeka ti nandi badde nsiiga hofu wansi wangatto banga wali nya wansi ne nabbi yangamba kusiiga kungulu nange nsiiga olwokuba nabbi yangamba n'ekyo okwazina kulungi yetagamba ko ndi kuteeke mu nkuba ng'etonya wadde ngeri mu kibuyaga bwe batayazina abamu ekinu mukiraba bakiteekamu ekiwato naye obuuza omuntu asikula ebinyeebwa nti ekiwato ekyo kyaki aganda asimanyi kitange kiraba bulabe kyandibadde ekinu kiramba okuva guno nga kikka wansi nga musikula naye balina akawato ke bateekawo kaaki enkuba bwetonya bakisimba mu lujja nga basibyemu oluyina olulagala olwafumbye ku mmere balusiba mu kiwato kyekinu n'akivuunika mu lujja kiki aloga nkuba enkuba bwegana neegana ng'akwata akambe nga kakasuka mu nkuba olaba kugamba akambe kabuze tugulira akambe kasomanya nti enkuba yatonye manya bakakasuse enkuba neetonye kibuyaga neeyongera nayita omwana omuwala jawu nti fungula engoye jamu empale najjamu empale n'afungula akabina n'akatunuza eno n'akatunuza eri n'aloga oyo eyaloze enkuba tasaala kubanga tafuna wuzu takwata mu mazzi olunaku lwonna bw'aba ali emmere aleta n'abe mu ngalo eyaloze enkuba takwata mu mazzi ndaba nno shiriki ndabugaana abantu okwekika mu kkubo lya Allah mu ibada so wande badde asaba Allah ng'enkuba etonya wande badde olina mujjana banga ogoberedde omubaka sallallahu alayhi wasallam yakugamba nigwe okola ate bya shiriki byakugatta ku Allah n'ebintu ebirala ekiseera ekirala mukiseera ky'okunywa amazzi ga Zamzam abantu genda bannaffe abavudde e Makka balese Zamzam naleese nfukenamu obuzi mu kagiraasi amazzi gano matu empoma yago gazitowa kyobeerako naye nabbi yagamba sallallahu alayhi wasallam mawdhamu lima shubira lahu yagande amazzi ga Zamzam kyoganywera kyegakola bw'oba oganywedde lwa dua kusaba Allah akwanukula bw'oganywa olw'endwadde ziwona bw'oganywa olw'enjala okkuta mawdhamu lima shubira lahu kyoganywera kyonnenya kyeganyweddeko kyegakola nekyo bwegabaga dua siraamu tokwata mazzi ago n'oganywa bunyi nga tosuze kusaba Allah tabaraka wa ta'ala abalina endwadde ganywe ng'oli ku shifa somba edduwa ez'okuba nti Allah ye muvumuzi ekiseera ekirala okusabira mu kiseera ky'eddembe omuntu kubeera kuba nti oli ku kijji oli mu bwavu piki bagibbye motoka yagiri ku poliisi olw'okujjukira Allah omusabe naye nga mu kiseera eky'eddembe wamuvaako oli n'agamba mwe musabe Allah ate nga munne muli mu mizigo muli nya takisi kati nze Allah musabe ki byonna ebinabadde ngenda okumusaba byonna yabimpadda kati musabe ki nekyo mu kiseera ekyeddimbi sabiramu Allah tabaraka wa ta'ala oleme kulinda kiseera kya buzibu
man sarrahu an yastajibu Allahu lahu inda shida'in wal qurbi falyakthiru du'a fi rha'i. Omuntu ayagala Allah abenga amwanukula edduwaze okumujja mu buzibu okumujja mu nnaku yonna eba mulimu. Nabbi yagamba muyitirize nnyo okusaba Allah nga muli mu ddembe. Leka kumusabanga otuse mu kaseera akazibu nga bulijjo tomusabanga nako. Tomusabanga nako. N'ekyo n'ebiseera eby'eddembe tuyitirize nnyo okubeera nga tusaba Allah tabaraka wa ta'ala. Ekiseera ekirala Allah amanukula edduwa zaffe nga mwejjukanya ku bigambo bya Allah tabaraka wa ta'ala nakibagambye. Nakyogedde simanyi tumwekiri. Mwejjukanya amateeka Allah tabaraka wa ta'ala tubeera mu ddalusi zaffe. Anagenda okusomesa gundi oyo sifana waali n'otulo tukugwamu ne mubeeraawo ne muzibya olunaku ddala tulina ddala taffe eza Sande kuva saawa 3 paka asiri ng'ewedde naye bukyozibeeramu tusabanga ku Allah beera ku birala nnyo eno esinza ey'ebunnamwaya eri temwali bantu abano bafumbye emmere egindi yasiriira mukyere gwali mubisi naye bwe nga tuli mu kwejjukanya amateeka ga Allah tabaraka wa ta'ala tuyitirize nnyo okusaba Allah subhanahu wa ta'ala. Lwaki bamalayika babeerawo bangi nnyo era abantu abo Allah subhanahu wa ta'ala ababikkirira bamalayika n'ababunyisa okusaasira kwe n'abateekako obutebenkivu takoma ku ekyo n'aboogerako ku malayika ezeetoola Baitul Izza. Mwali muŋŋaanya okutonda omuntu bajja kulwana bayiwa omusaayi tebagenda kunsinza abo bakola ki Allah nagamba subhanahu wa ta'ala kyayagala kyabagamba nzo bagamba nti bonna bayingire ejjana kene bonna batuddawo tebagenda kuddayo kufuna ndwadde enkambwe bonna batuddawo batasizza abalabi baabwe bonna batuddawo ngenda basitula amadala ku dunia kune ku akhira ni musiraamu kiseera nje kwetako musiraamu oliawo oganye okusaba Allah tabaraka wa ta'ala atenga woli Allah anukulawo edduwa zaffe nobeera ku birala n'okusaba Allah mu kiseera ky'obuzibu nakyo musiraamu gwoba ojjukira motoka egenda kugwa oyita bajjajja kibuka omumbaale maama nfudde maama Sofiya munnange nfa emmotoka egwa akole ki biremba ofuna wonna obuzibu bwonna likagamba nti nyina gundi mwesiga nnyo gundi mwina bali ku mirimu tebagamba gavumenti kutaasa bajimu naboonoonyi bali ku mulimu negandi nze wagundi nkonkona nze wonna wenjagalira bakutaani engenda mujjayo nedda ssebo bye museera by'obuzibu byonna tube nga tusaba Allah tabaraka wa ta'ala. Waliwo ebifo by'enkizo byotuukamu nga bya nkizo olina okusaba Allah okusaba mu lusenyi Arafa. Kusaba bugenda mu Arafa leka kuwoza omusana mungi tiwalina kyakulya tukoye nnyo olusenyi Arafa muyitirize nnyo okusabiramu Allah subhanahu wa ta'ala. Okusabira ku Kaaba leka kutunulira Kaaba kulaba abantu bangi baliwo beetoloola ne nyumba ya Allah bwefaanana nalinga bannange sigirambanga bweti bwefaanana sabirawo okusabira ku lusozi Safa bweyomba nga muli mu Safa ne mwamudduka nonoka ku Safa kulembedde ambagame muyimirirewo ko mukisabira ku Allah tabaraka wa ta'ala n'okusabira ku Marwa nema batudusa bodosa gogomu jebin tubuzayo bwegite tubuzayo waliwo addu'a okusabira ku kiwaji ekyokubiri ekiwaji ekyokubiri nina okusabirawo okusabira Emina tubeera Emina ntubeeraawo mudamu mbeekuula Emina wazibu oli omuganda nga ayitayo kyankwanzi yasookera Madiina neyeyagala bagamba nga hijja nzibu n'agenda yagandi eri kyankwanzi mazzi gakyuka ebyokulya bikyuka naye nga olina okusabirawo Allah tabaraka wa ta'ala. Omuntu bw'asabira edduwaye omuntu mwasabira edduwaye Allah amwanukula mu bifo ebyo bweosabiddemu Allah subhanahu wa ta'ala. Lwaki tusaba Allah awo tujja kulabawo inshallah munundi omulala lwaki tusaba Allah tabaraka wa ta'ala tujja na kulaba ekiganyisa Allah okwanukula edduwa zaffe
Silamu n'osaba Allah n'osaba naye ng'agaanye ng'olina ensobi olina ensonga lwaki Allah agaanye okwanukula. Ate saagala ogambe sijja kusaba Allah. Bano abalokola abasula bayimba mugamba tebalina ddiini, bano bagenda mu masinza amalala tebalina, lwaki batusinga okubeera obulungi? Ekyo tekigana kusaba Allah tabaraka wa taala. Lwaki? Ku nsi kuno ffenna buli kitonde kiri ku nsi kiri ku Rahman. Ovakedo, bisagazi, mbizi, mbwata asinza, asaba akolaki, mukasa gulyokereyo bonna Ar-Rahman. Allah ku nsi yaleka ebitonde byonna n'abibunyisa okusaasira kwe kwonna, ng'asaasira abamusaba n'abatamusaba, asaasira abamusinza n'abatasinza. Ar-Rahim gw'ogenda kulaba okusaasira kwa Allah okwenjawulo ku lunaku lw'enkomerero ng'asaasira abo bokka abamusinza bokka. Mwekyo kigamba nti gundi tasinza Musa alina emmotoka azimba ebizimbe tajjangako muziki takolanga ki alina n'essaba awaka. Allah akulagire kuno ku nsi abantu ab'okwokya n'ab'okuwejjana mwena mubenga mukola mirimu gyajja n'omuliro gubeere mwereere nga yagukumadda guleme kubeera mubayingira. Tusabe Allah subhanahu wa ta'ala n'obugumiikiriza n'okwesigamira gyali, okusuubira gyali, okufuna amakulu lwe, okusujudu yiye, twetolola bifo byokka bigamba okwetoloola, okusuubirira mu Allah, okwesigamira ku Allah tabaraka wa ta'ala, okusaba obuyambi bwonna eri Allah. Uno mbawaddeko ku mulyango gwa tawhidi, gwa tawhidi. Nekyo alhamdulillah tujja kukomawo ne basiraamu naye mbagamba nti mirimu tukola mingi. Ono muganda nga atambula kuva wala lugendo luwanvu, najja naddeyo kagaali ke atagenda kukola kukwata abantu baseeka abalala. Nsiifu ne ku busiraamu, CD twazivaako, DVD twazivaako. Kati tusomesiza wano niye muli bagayaavu ate okola emisomo gino mwagala kivulu ekyaguddewo nga baguddewo ebibanda kyabadde mu badeveri lutalo kyabaddeyo kyojja kukyagala bakikuwa okirabe n'okuba nga tuwabaddeyo. N'ekyo tukole ku mirimu gya ddawa. Tulina emirimu mingi basiraamu, tulina emirimu naddala nze atambula Uganda yonna, buli wootuuka bakuyita mufuti, buli wootuuka bakusaba buyambi, buli wootuuka bakusaba buyambi. Nabagamba basiraamu wadde ennaku zino mugayaddemuko ennamba y'essimu 0759 42 95 89 ya ddaawa, 0759 42 95 ya ddaawa. Ekola mirimu gya busiraamu. Gwe kofunye konna ne beba 10 tetusala ne beba 5 tuteekako neziweka nga weze emitwalo 2-3 ng'obaako kyokola kuyamba obusiraamu okubuyimirizaawo. Ffe kennyini twenyigiremu n'okuwayo emaali yaffe tube nga tukinyiikiramu nnyo inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.